N'okutuusa kati bannabyabufuzi bakyasobedde olw'ebiragiro bya ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Simon Byabakama eby'okuyimiriza enkungaana mu disitulikiti 13 ezamutegeezeddwa abakugu b'ebyobulamu nti mwe musinga obulwadde bwa COVID-19. Munnamateeka w'ekibiina kya NRM Oscar Kiyika ategeeza nti akakiiko k'ebyokulonda tekalina teeka yadde erimu lye kaamenye okuyimiriza kampeyini ye mu disitulikiti 13. Ngalooya, nze ndowooza nti Electoral Commission kyekoze kiri mu lukungaana lwa bannamawulire otuuziddwa ku kitebe kyabwe ekya Ddondo ono ategeeza nti okunoonya akalulu tekuyimiriziddwa wabula bakweyambisa emitimbagano n'emikutu gy'amawulire. Yesaba wandiisi w'ekibiina kino Justin Kasule Lumumba agamba nti akakiiko k'ebyokulonda nga tekanatuuka kukola kusalawo kuno kandisoose ne keebuuza ku Abeesimbyewo. Ab'ebibiina n'abatali ba bibiina tubeere n'olukiiko ne Electoral Commission tubeere n'ebintu bye tukkaanyaako. Bwe tumanga kati tugendera ddala mu kusaba kalulu ku radio na TV, ani agenda okumitinga kosti eyo? Ani agenda okusasula radio ezo ne TV? Tugenda kwongera amaanyi okusaba akalulu muntu ku muntu ku byalo. Omu ku bano ye yeesimbyewo ku bwa pulezidenti Lieutenant General Henry Tumukunde. Nayogera nnyo nga ngamba nti kirungi tukansolinga obululu buno tusobole okufuna obudde tulooze bulungi ku bulwadde bwa COVID. Naye ndowooza olwo baali balowooza nti lwakuba saayina maanyi. Yagamba nti talabawo mazima na bwenkanya mu kalulu kano kagambye nti kalimu okutulugunyizibwa. Sinagenda Kampala eyina miliyoni emu, sinagenda Jinja katufe obululu tunaabujawa awatali eyo. Agamba nti wasanye okubawa okwogerezeganya okusinga okubabuulirira ku mikutu gy'amawulire. Lwakuba nze ndaba ebintu bijingirira nnyo sijja kukikiriza, kijja kukiriza nti tekinaavaamu nze nga sigenze Wakiso, sigenze Kampala. Tumukunda agamba nti kati akaluka tekalina njawulo n'akakaliwo mu DR Congo. Abagamba nti awaalina olutalo ne bawaleka ne bagamba balamukube bwekyaggwa ne bagamba nti awasigaddeyo tewakyakyusa ku resulti y'akalulu. Tulaba abantu bangi mu programs ez'enjawulo, obaza kuziika, obaza amasanyu, obaza mirimu, nga bantu bangi nnyo abalimu. Newe kijja kuffe bannabyafuzi. Ate omwogezi wa FDC era nga ye mubaka wa Kira Municipality mu Parliament Ibura Ssemujunganda naye awakanyiza ebyasaliddwa w'akakiiko k'ebyokulonda n'ategeeza nga bwe katalina buyinza kweteeka mirimu gya Ministry y'ebyobulamu. Naye Electoral Commission bw'evaayo n'erangirirako kintu kimu nti meetings z'okusaba akalulu tuziyimiriza mu butale ne basigala nga bakola, mu kusaba ne basigala nga basaba n'okusaala. Tiwakitegeeze ekyalangiriddwa kya byabufuzi si kya byabulamu. Abaali sigadde tukampeyiningira ku bifaananyi n'ebifaananyi babiggyeeyo. Kakati olwo tusigazaawo kampeyini ya kikaaki. Otuganye meeting n'ebifaananyi babisalawo sirisi. Batugamba nti mugende ku biredio eby'ebyalo. Naye gavumenti kinajjukirwa bulungi nnyo nti ng'eyita mu UCC yalagira mangu baggala ebizindalo by'oku byalo. Kakati embeera gye tubadde tusazeewo okutambuza ebimotoka nga tetukubye enkungaana, meseji yaffe esigale ng'ekyatambula. Naye n'ekyo nakyo bwe kibanga kati olwaleero kigaaniddwa. Kati kikalulu ki ke tugenda okukola? Bameka bagenda okusobola obulango ku radios ne ku TVs? Bangi nnyo tebajja kubusobola. Amakyaki abantu bibiri, emikolo n'ebirala bwe bitunga bagenda bagugulawo. Kakati bw'ogamba nti ebyokulonda byokka bitunyiriza, wabeerawo question mark ennene. Moses Ategeka yeegwanyiza okukikira bannakira mu Palamenti tayawukanye ne banne mu ndowooza. Mulimu bano abazze nga basitudde baga za sente. Akalulu kano balinga abakawadde abalina baga zaki za sente. Manga bo bakipangada. Naye buli bwe baleetawo etteeka nga ligenda kunyigiriza abantu, bagenda nibagulirira aba MP. So ne bwetubabaanye tuba batono. For as long as aba MP bakiriwa bagulirira, bajja kubeera enkyukakyuka.